Eddagala erye mikisa oba ekitwa super kyogo mana wa tata oba mwanyinaze kwenga olyeyo nga ensi ekulemeredde oba ensi ekufukidde ekyettabo mukana wangolwalo ngenda banga ambaso message ekitwa super kyogo oba ekyogo ekiri super nga kirimu buli muti oba nga kirimu buli kirungo ekiteekeddwa okubeera nga kibeera mu kyogo. Ebika 10 olwali bigendo banga njogerako okubeera nga bikutereza ku omukyala ali eyo ng'obufumbo obuganye nga enseeganye ng'emirimu giganye nga boyfriend waganye nga mukwano gyo giganye ng'ennyumba eganye nga buli kimu kiganye. Mugana wange nawe ali mu nsi z'Abawarabu nga buli kimu kiganye kiri eyo. Mugana wange ngenda banga nkusomesa engeri gy'osettingamu ekyogo gwe nga gwe. Nchidamu, ugenda bango setting ekitwa ekyogo. Ekyogo kineno, tugenda bango tuweta gebi ka 10, oba emiti 10, osoku wena nga we setting ekyogo kwenga gwe. Ekyogo, ekyomukisa, oba eddagala eryomukisa. Mugana tugenda bango tuweta gana bugira. Na bugira ono mulungi nnyo mu kyogo ngo mutaddemu. Agenda bango kukolera ebintu bingi nnyo na bugira. Awonye ndwadde, atereze emirembe. Tugenda bango tuweta ekitwa kaboka abakyala. Kaboka bachala na imu lunji ngo mufumbi no mteka mochi. Mochogo cho. Oba no mufumba wamo no mteka mchogo. Tukenda ba tuetaka lulimirumu. Wachi tuetaka lulimirumu. Bantu banji ense ganyi. Eganye ne bawe. Eganye ne babosi. Kubango limite lubu baku watakana lwebo ogera. Ubo tademu lulimirumu mugenda banga mufanaganya olulimi ne mukamao. Otia. Ngabulichomu mugamba agamba yes. Wababao agenda ba agamba ye mchala tukole chitio. Tukenda ba tuteka mkayayana. Bachala banji bali mu bufumbo na yate ba obo muntu gwali na ipata na we. Asaba busabyo mchala ono singa agenda. Kubanga tacha mulimu kalieri kamupika kumwagala. Kayayano na agenda banga kuyamba kukubina ngo mwami wo obabosuo akuyayanira. Tukenda banga tuetaga oreza. Oreza unene ulunji nyo. Nga wono uli atino baga amanti omuchala oyo bamunazo oreza. Oyo mulenzi bamunazo oreza. Nga buli muntu afuna ekirungi bagamba oreza lwawera. Mugano wange ekyogo ekyo kyetaagisa okuba ng'okitaddemu oreza olwo okubeera nga oweza ebintu byo. Mwana wa taata tugenda batweetaaga amaviga amukulu malungi nnyo. Okubeera ng'obiteekamu omuddo ogwo mu kyogo kyo. Okubeera nga weesetinga oteekemu kafansonyi. Obeere nga ofuna ensonyi. Oba n'okubeera nga abakubeerako oba bayikuyinako omutima omubi bafuna ensonyi. Mwana wandali tugenda ba twetaaga ekitibwa na mirembe. Osobola okubeera n'emirembe mu nsi munne eno muganda wange. Okwata ekyogo kyaffe kinno nga wenkyogedde n'obeera nga okigatta. Okigatta wamu. Nego omusajja tewera bilo kuteekamu kifa bakyala oba kifa bakazi nobo kiteekamu banji abami oba abavubuka banji bakwanya abawala nte babaagala oba bagezezzaako kubeera nga bakwana abawala nete babakola ki tebabafuna nebo noteekamu ono kifa bakazi abakazi bagenda banga bakufa mugalo wange kye kyogo ekitibwa super ngokozesa ebikolo 10. Mwana wadali ntunda ekitwa super lightening ebisiko ebyelusa ensuza abakyala nzida mutuna ezibeera nga zigrowing ate nga zifaanana bulungi nga nsonjeru. Wamu naawe ali eyo ng'olina ekitwa dark knuckles oba engalo ezaakona ekizigo weekiri. Mwana wadali wamu naawe ali eyo ng'olina ekitwa dark knuckles oba dark enbows nga enkokola zo zaakona njangume nga nkwa lightening oil oba nga massagingako. Banja abakyala bali balina enkwawa zaabwe naye nga zaaguba. Oba zirimu ekiddo ekyoba ekintu ekiddugavu ekika ng'enkwawa zaaguba nyango menkwawa lightening oil abenga ku lightening enkwawa eze zaaguba mwana wa dadi odembuteo obeere ng'olisa butinga mukyaina bangi balina enkwawa ezo nete balina mirembe kubanga enkwawa buli weberanga edduka lingenda kutandika okubeera ng'ezaala akaso ekitali kirungi. Muganda wange ntunda ebizigo ebijjako pimples wamu naawe alina skin eri dry oba skin enkalu. Buli wobeera ng'olina skin enkalu nti n'owonoesiiga ekizigo ogenda beera nga omala biseera. Kubanga mu sekendi ogenda kuba nga ateesiize. Kano ne ntunda ebizigo ebijjako embalabe, ntunda ebizigo ebijjako anti aging wamu n'enkanyanya gwe alina enkanyanya mu face
Gwaina ekituwa black spots ne namakula bijanjabira ddala zibennaku nnya. Mwana wadde nga tokyalina namakula wamu ne black spot ku lususu oba ebintu ebiddugavu ku lususu. Lightening cream ngitunda ekizike ekitangaaza face n'ebeera ng'efaanana bulungi. Noba ng'oli mukyala alina olusolutangaala oba olutangaavu olufaanana obulungi. Skin balance cream nayo weeri ebalance n'olususu ne luba nga lufaanagana nti ekiri ku bigere kye kirine waggulu. Mwana wa ddali ntunda ebizige ebijjako enkovu oba scars mu luzungu. Mwana wa ddali gw'alina binamakula by'oku maaso ekizigo weekiri. Gw'alina stretch marks nzijjanjabira ddala ziba ennaku bbiri. Mwana wa ddali wamu naawe alina ekitibwa enkanyanya kugundi nazo zijjanjabira ddala eziviirako ddala mwanawadda nino ddamu butongo oliyisa buti nga bakyaina tunda eddagala eriza ebbeere ne liba ttutu liba linyuma okukwatako okutunulako mwana wa ddali ziba ennaku nnya okulaba enkyukakyuka mu nnaku musanvu oba tokyayambala kaleega andi kiddamu liba lizimuta okwesima ne liba ng'omutima gw'embogo mwana wa ddali ziba ennaku nnya n'oba ng'olaba enkyukakyuka mu nnaku musanvu oba tokyesiiga kantu mwana wa ddali ne akaleega oba wakasudde dda tunda oil n'ekizige ebigeza kabina mwana wa ddali gw'ayagala kabina wamu ne hips ekizigo weekiri weesigako bwesizi weesiga kupeno wansi mu bisambi wooti nga weeyambusa n'omasaji nga n'owumba n'omasaji nga n'owumba n'omasaji nga woosika mwana wa ddali gwe yandyetaagazze okumanya engeri gy'olina okumasaji nga mwaka kabina kafaako kubanga keeyongera ku sayizi kusaba obeere ng'ompeereza message ku mukutu gwa WhatsApp 07 06 46 0376 kola deliveries mu nsi yonna mwana wa ddali ebintu byange biri nnakyo ate biri organic.